eggaali genda ozivugire mu nyumba ebweru tozireeta. Foot soldiers abantu bategeeza bano abantu abatambula nju ku nju nga basaba akalulu. Kyemmanyi kyeyo foot soldiers, olwo olulimi lwe bakozesa. Naye eggaali kitegeere nti n'ennaku zino zonna tubadde tuzirwanyisa. Kati bwe tuba tubadde tuzirwanyisa wane mabega tetuyinza zikiriza kubeerawo mu kalulu. Bino ebintu by'okwepankamu bwe kyabadde Tanzania, tetuli ba Tanzania, tuli bannayuganda. Tulina okuuma ebintu tetubikuuma. Tetukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe nga tewali kalulu, nga tewali kalulu nti ate akalulu bwe katuuka tuga nti akakati tuwanise. Ffe mwanayiki ekintu ekikulu twajja tukimanyi. Bw'oba oyagala weepankire ku magye naye va ku bantu. Va ku bantu, va ku munnayuganda. Kubanga akalulu ka lunaku lumu ate oddeyo ku kyalo. Kati bw'okola effujjo manya okomawo ku kyalo. Kyova olaba nti bagamba abantu babuze, abantu bakoze batya kubanga kamera zaatuyambako nnyo. Buli kyokola tukulaba. Sajjeno Nalweyiso abizeemu akalambidde era alabudde ba foot soldiers nti ezo ggaali ze mutegeka simanyi nti zikulinda kalulu kakuumye kalinde nti nno mubikolere mu mayumba nti tebagenda kubanga batoleetenga n'osensi yenna. Era agamba nti bazze nga bakola ki mbu nga bazirwanyisa. Era agambye nti timweyibaala. Juzi wanino era yavaayo nayogera ku bintu bya kalulu, nayogera ku protest vote, yayogera ebintu bingi nnyo era n'ategeeza nti teba expectinga muntu yenna nti anaamala okulonda oba okusula akaluluko ate nti obeerewo mb'okalinze simanyi okabale kakuume. Agambye nti temwetaagisa. In fact ayina ekigambo kye yakozesa n'agamba nti mbu ballot box teziditamininga muwanguzi. Ono twasigalawo n'ebibuuzo bingi. Abadde ategeeza ki naye nga abantu era wotunulamu ndowooza oyinza kubigattagatta n'ogamba n'otegeera kye yali agezaako okubanga akola ki ng'ayogera. So abizeemu n'agamba nti eggaali givugire mu nnyumbayo togifulumya bweru. Tuvuddewo ono ayambalidde Winnie Wamami. Jjukira olunaku lwa yesterday King Sir yabadde ne Kivulu ate nga Winnie Wamami ono bamugombamu obwala mbu adetinga King Sir. Yadde nga King Sir buli bamubuza kugamba kimu nti nze nnina abakyala bangi obanga ne Winnie Wamami mwali awo simanyi. Kakati ono avuddeyo n'amulumba mbu mbayina engeri gyatunuliramu Gloria Bugi olunaku luli bwe baali mu yali press conference mbu Gloria Bugi waliwo kye yali agezaako okulaga King Sir naye mbu ate ye Winnie Wamami mbu yabiteekamu feelings. Winnie Wamami kulikayo mu kivulu kya King Sir waliwo kakiripu akatambula nga ono omwana ani Gloria Bugi agezaako okulaga King Sir byabadde akola naye nga ssebo olaga nti toyagala muntu yenna ayogera ku bbaawo King Sir. Winnie Wamami King Sir mufumbo twalabye mukyala we mukyala mukulu. Tetwagala byatuuka ku kalo eyali yeefumbize wa Brian White bikutuukeko. Oli muwala muto, oli muwala mulungi. Bw'obanga just King Sir kumanaginga nga muyimbi ssaawo boundary. Tomwekuusaako nnyo ojja kufiirwa obulamu ng'ate gwe breadwinner wa nnyoko gwe gw'ataddeko essuubi gwe gw'ataddeko amaaso. Nze ndabanga mulinga baagala okisuusa wabadde weekoza n'okuyimba ne kukulema. Eno bw'oyoolaga zina gw'oyambadde eno enyiganyiga nga n'okwala tokyayala. Abaana basala ekigambo okiwulidde ekyo asaze ekigambo n'agamba nti tayagala kimutuukeko ekyatuuka ku Karo mbwe yali yeefumbiza owa Brian White. Ebyo nno nabyo bikyagenda mu maaso naye nga mpola mpola nabyo tujja kubanga tubitunuulira era tujja kubanga tubikutuusaako. Tuvuddeyo nga tweyongerayo ey'omukulu Mathias Walukaga yayongedde okubanga agumya abalonzi be n'agamba nti temutya tekigenda kubaawo era nze ku ballot paper nja kubeerako butereevu mubeere alaati akalulu tujja kamera. Omwami omu yagenda n'awaaba bamuyita Kalimiro John Lubowa weyo Wakiso wezijukira obulungi nti yali ansasuddeko nga nkolera mu Honorable Segona campaign nga oluba n'agamba nti kati bwe tuyimba mu nkuuka ngalameka waayo abayimbi buli omu mu mwaka kadde muwe emitwalo 5 bwenekakasa obulungi nti oba okoze photographic interpretation osobola okumanya nti bw'abeera olaba kalidinaali yakuwawaabidde omanya papa yamulagidde kakati ye yawaaba
ne batuyita ne nfuna balooya bange ba Alaka Caleb, ne nfuna Alex Luganda, ne nfuna Nalukola, ne nfuna ne Ocheng. Ne bagenda ne banyonyola ensonga zino. Munange na electoral commission eyo giraba. Okuyiga tekugwayo nabo babeerako ebintu batakola ki batamanyi. Byayita mu parliament, yensoma yayita mu parliament. Era baka parliament balina okukola amendment either ne bagijjawo oba ne bagiregulate. Abanozi bali ku bunkenke baga nti omusajja waffe sawa yona tava mu lukano babeere bagumu nnyo mbagumya nnyo. Lawyer wange Alaka yagamba tribunal nti bye bawaaba mu tribunal bye baali balina biwaaba mu kooti. Gonza lwaki baatya ne bagenda bawaaba mu tribunal batagenda mu kooti kubanga mu kooti bamanyi nti nja basingirayo ate waliyo costs yabba kuba costs tijagala obuwumbi bwe buti kubanga nina erinnya lye bazannyirako ne bagenda mu tribunal. Yabagamba bye bawaaba kwegamba nti omuntu buno obuyigirize he did not acquire this certificate teyagifuna oba si bibye impersonator yefuula bwefuuzi oba byakunasa bijingirire ebyo bawaaba naye a certified certificate tebagichallenging. It is certified by the issuing authority. IU jenda somera ne certifying. Na National Council for Education ne certify in consultation with UNEB. Na wale baji certifying. Ezo tosobola zichallenging. Ade nonda kuno. Maina bade wano ne go. Tebampalira butasoma. Kinjagala okiriyali. Eyawaaba teyawaaba nti walukagati yasoma. Yawaaba certificate nti yali eweddeko. Eyamachiwa age entry bakuwe emyaka ebiri. Nti emyaka egi ebiri ne IU academic registrar okuvembale Dr. Adam ne yawandikidde electoral commission ng'agamba nti Mathias Walukaga yasomera wano waffe IU n'ayita naye muteerako emyaka ebiri tugiteerako ku buli muntu akoze ebibuuzo ebyo nti mu myaka egi ebiri okoleremu enrollment ogende weeyongereyo ku university bw'oteeyongerayo emyaka ebiri ne giggwako enebeera efudde naye bw'weeyongerayo nga tennaggwako esigala eri valid mpaka lw'olifa kati nze nayisaako myezi ebiri gyokka nengenda ntandikayo nga tweyongerayo wano waliwo security alerts nti mwena mbu abalina ssente mu banka olina ssente ku mobile money amawulire gaggano mbu ennaku z'omwezi nga 15 tezikusanga ng'olina ssente ezo either mu bank o ku mobile money ojja zifiira otya bibino. Ngenda kusooka kugambira ddala mu Uganda mujje ssente zammwe mu banka before December 15. Mujje ssente zammwe ku mobile money before December 15. Abakuuma ssente zammwe ku mobile money n'abalina ssente ziri mu baluka we ziri mu bungi mu banka mujje ssente zammwe mu banka. Nkiddamu ngenda kusoma message zino njagadde soka kibagamba mu Luganda nkisome mu Luzungu. Bw'omanyi ng'oli candidate wa national platform oli mukulembeze oli mu Uganda nkuddamu okusaba sigenda kuddamu kuyisa obubaka buno manya abantu babuliko odinga. Bw'omanyi ng'olina ssente mu banka zijjeeyo before ennaku z'omwezi 15 December. Bw'omanyi nti olina ssente ku mobile money zijjeeyo oba zijjeeyo ng'ennaku z'omwezi 15 December tezinnakusanga temulekako ssente mujjeeyo ssente zammwe at least muzikendeze. Message esoma bwete. Greeting Mr. Fred Kajibirumbuye aka Chemical Ali. Please kindly inform our citizens that they should be very careful. Please inform NOP Secretariat, NOP supporters and concerned citizens to have their money withdrawn from banks and mobile money accounts because the state is planning to freeze all transactions effect from 15th of December. Museveni is doing this to continue frustrate opposition from access funds to facilitate agents and other logistics. Kindly share the information. Bakugambye. Mukuru Lumbuye nkulamusizaako nkobaza emirimu gy'okola nkusaba otegeeze abakulembeze ba National Platform ba Uganda bonna gye bali abaagala okulonda bagenda okulonda. Tegeeza abakulembeze ba National Platform n'ekitebe kya National Platform
obagambe n'abawagizi saako n'abantu abalina sente mu banka bazijjeyo ng'obudde bukyali. Lwaki? Nti Nyando Yosoferi yategezezza ebitongole bya banka saako n'ebitongole eby'amasimu ebitambuza ensimbi nti bo bapulaninga okusiba ensimbi zonna eziri ku masimu ne ku akaunti zaabwe ng'ennaku z'omwezi 15 Desemba. Kino Museveni agenda kikola okugezaako okunafuya okubateeka mu mbeera nga temulina kye musobola kukola kubanga mujja ssente ku bitaafu byammwe okusobola okusasula bagenda bakomera obululu n'okutambuza obulungi kampeyini zammwe na buli kimu kinakikola ng'akikola kulumya national platform. So bategeeze bulungi nnyo. Kati ulya neno kati basomera ndowooza muwulidde luli yavangayo n'akola security alert era yali Equity Bank era n'agamba abantu nti bannange abalina ssente mu banka zino na zino mujjeyo ssente zammwe nga bukyali. Abantu babirabanga nga oba ebyokusaaga not until ebintu byatuuka ne bivaayo oba ne bibaawo then abantu ne batandika okugamba nti bannange omusajja yatugamba nga babagambye abalina ssente ku mobile money olina ssente mu bank tezituka ennaku z'omwezi 15 ng'olina ssente ezo either ku mobile money oba mu bank. Ensonga zikuwadde era alerts zizo si bigambo byange. Atuvuddeyo era nga toyongerayo mu mawulire ag'enjawulo avuddeyo anayongera okuba nga annyonnyola ku nsonga ya General Sauda Marada essaawa ya kakati bwe twogerera ali mu mbeera mbi naye waliwo ebigambo ebyafulumizibwa akulira amakomera byavuddeyo okuba nga ate ye annyonnyola ekituufu kyekiriwa. Nkiddamu Sauda Madada teyalina personal physician bwe tuyita omusawo teyalina personal physician musajja gw'olima. Ekisooka abasibe bonna bwe bayingira mu kkomera enkera waalo babatwala mu sikibbe babakebera ekintu eki HIV twabakebera kirwadde ekyo babakebera ekintu eki HIV. Lwaki babakebera HIV? Mu makomera gonna mu Uganda gayina international NGOs ezisasulira abasibe bonna abali affected with the AIDS. Yensonga lwaki nti bagenda okubajjako omusaayi gwokka kubanga mu system y'abamakomera bagakulira babenefitinga nnyo mu ssente eziba mu buyambi nga za siriimu tebalina kirwadde kyonna kyebakebera. Bayine ngenda kuta concerned citizen wamumunoonya mu mutte yaga nti alwedde okufa ne bakoye futwa bakoye fuga eriri mu makomera. Ono concerned agambye mu tracking nga mumanyi angambye okusinzira ku biwayogedde kanzija njogera ebintu bino abantu tracking abanziyo banzite tukoya akamanyiiro. Ebiga bimugenda okuwulira si byange bya munna Uganda yasibwa mugenda kuwulira embeera eri mu makomera saagala muntu akaaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh teacher. Mpulidde era ndabye akatambiko n'ebyoyogedde ebikwatagana ku Sauda Madada. Mbadde musibe nze okumala myaka 2. Era nagenda okutuuka Eluzira nasangayo Olivia era I am very sorry okulaba nti Olivia yaddayo mu kkomera kubanga byayitamu mbimanyi nze nali eyo n'Olivia nga waliwo akakundi k'abayima akarivenjinga abatali kabira yaabwe. Era Olivia oyo gw'olaba yali provoked n'alwana naye ng'olukwe luviira ddala ku ofisi waggulu waliwo akakundi kakulirwa Ankunda. Omukyalo oyo Ankunda muyima mwala muwanvu bwati mutini ayina amayinja 3 w'amaanyi nnyo mu luziro omwo asalawo nga bw'ayagala. Waliwo olunaku lumu osiwa Eluzira mukyala mu kyoli baali nga bw'omanya eby'emirimu
n'amuyita ajje yeewozeeko kubanga banne baali bamukomplainingako. Yagaana okujja mu lukuŋŋaana kubanga ye ng'amanyi kikyali. Omukyala n'addamu n'amuyita ogwokubiri n'alyoka ajja n'ayogera mu lukuŋŋaana n'agamba nti this is how I am. Mugamba njogera bubinze bwe nti bwe nakula. Oyo akolagana n'abayima bannaabo abasibe kutulugunya ffe abatali bayima. Era oyo n'akakundi ke ak'abayima baali banoonya omuntu anaakuba Olivia. Ne bajja bafuna omukyala bamuyita Alice. Buli muntu ali ebisiraamu mumanyi bamuyita Alice. Akulira effumbiro ly'abakadde. Mukazi mubi nnyo bagamba yatta muka mwana we. Yakulira effumbiro abonyaabonya abakadde okufa obufi, ababbaka ebyabwe, ababoggolera, ayiwa amazzi mu byoto by'abakyala ate nga naye musibe. Kati ne bafuna oyo Olivia teyalumanya. Ne bafuna oyo ne bagamba nti Olivia watandikira okuyomba bwe bati oba n'omuntu yenna gwe yingiramu. Kati era bambi Olivia teyamanya mu katego n'akagwamu. Baali bafulumya mifaliso, baali basula mu odiemu n'oyo omukyala naye nga baamugamba dda amunoonye amukube. Kaakati wantu bafulumya emifaliso ne batandika okuyombagana okuluggi ne balwana. Oyo omukyala Alice mukyala mukulu, mukyala w'amaanyi mangi nnyo, geegana agakyolya gaakula ne gawola. Yakwagula ettama lya lutaaya, yakuba omwana kati ne babambusa waggulu, baabo ewa deputy, baabo paka mu ofiisi ewa deputy OC. Talina kye yakola kuba yali informed. Nabana abalala abaali wansi wa deputy be bakwasa, kati deputy neejjako ogwo omusango n'abawa bano abalala. Kati bamukozesa justice statement ne bamuterekako mu kondeemu wiiki emu ne bamugjayo ne bamuzza mu mulimu gwe. Naye ng'amateeka gagamba bw'olwana bayinza n'okugulako omusango ne bakuzaayo ku poliisi ne bakuteekako omusango omulala n'osaavinga. Kiringa ng'okutoloka, bw'otoloka myaka 2 penalty ne balyoka bakuteekako myaka gyo giri gye baakusalira mu kkooti. Biba byeyongeramu. Olivia bwe batyo baamukuba, bwe batyo bwe batuyisa obubi ennyo. Ekizibu ekiriwo ti ennaku zino buli institution bayima bajjudde. Hold on. Frank Abayine teyalaze medical report eraga nti Sauda Madada ekimusesemya omusaayi ABCD. According to this lady's statement, there is a possibility Sauda Madada bamusettinga ne bamukuba bubi nnyo mu kkomera. Yensonga lwaki mbagandize bwe ndaba video nsooka n'enkola forensics. Omukyala bagambye nti buli mwana wa nkyukakyuka oba muwala wa mulenzi mu makomera gye bagenda abasettinga ne babakuba. Era bamubafiirayo n'obaziika. So mutegedde bulungi nnyo mbagambye mwenna mwalabako Olivia Lutaya ng'alina ebizigiro. Olivia Lutaya statement etajoogerangako, nze ndeese information mugitegedde bulungi nnyo. So there is a possibility Madada yakubwa bubi nnyo. Eno muwulidde yaani? Muwulidde ya Olivia Lutaya. Kubanga Olivia tajoogerangako. Mukiwudde. So ono omwana bateekuba baamukuba bubi nnyo. Jjukira Sauda Madada ngeri gyali kyakula sajja. Ateeka okuba baamuseetinga. Ebyo bikwasa ennaku biyungula amaziga naife tubawo kubanga tugabatuusa. Katonda avuddeyo n'atabuka agamba nti bano abatunyumiza ground muri ku kyekyo lwaki muvaayo essaawa ya kakati namubanga essaawa yonna muri ku kintu kimu simanyi ground. Bibino si bigambo byange. Mutunyumiza ground, mwekwasa ground.
bameka bemukubya ababadde ku ground bemunafuyiza lwaki kuba n'omugjayo n'ag'omu buto mutujjukiza omugaso gwa ground bulijjo mmwe bemuvuma babeeranga bulaayo oba bulijjo era nabo bali ku ground gwolowooza obulaba omuntu bw'anaakutuusako abuweerereza mu whatsapp oba akutuusako obulabe yoyo gw'obeera oliraani bwe bagambye muzaata obutwa babumuweerereza mu whatsapp message oba abaamumuwa be babanyweranga mu kibi ekimu naye saawa eno lwe mumanye omugaso gwa ground lwe munyumya ground Yuda Iskariote yali ku ground ya Yesu Yuda Iskariote yete yali ku ground ya Yesu naye yali ku ground muvumya abantu ku ground ebbanga mukubya abaana mubamazeemu amaanyi ku ground ebbanga leero mujjeyo n'ag'omu buto muzzo defendinga basobola okukubuulira 442 standing for what ezo kodi 442 standing for what bakubuulire ezo kodi nebekwasa ground era president tagendera ku propaganda era president kwe bali ne ku gaali bawamba ye mmwe okusirika si butamanya mu ground bameka bemuvumya aba ground sebo kati bategedde omugaso gwayo tumbaavu so webale kubanga wekomide ku NCK TV tewerabira kubanga subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomo nabyo tovaawo